Musaza ly'Ekirinda Mityana yafuuka mpisa buli 31 omwezi ogwokutaano abakristo balamaga wano okujjukira omutuukirivu Noah Mawaggali we yattibwa. N'olwaleero abakkiriza baakedde kweyiwa ku kifo kino. Wano kwongera okwegayirira kubanga buli lwenzijja okulamaga byensabye Mukama mbifuna nga mpita mu batuukirivu bano. Bangi bakira beegayirira ku kifaananyi kya Noah Mawaggali ekiyimiridde mu maaso g'ekereziya ey'essaza eyazimbibwa ng'ekijjukizo. Okwawukanako n'emyaka egiyise, okulamaga kw'olwaleero kubadde kwa masaza 5 gonna agoogera olulimi Oluganda omuli essaza ly'e Kampala, ery'e Kasana Luweero, ery'e Masaka, ery'e Lugazi ate n'ery'Ekirinda Mityana nga gano ge gakola Kampala Ecclesiastical Province. Omukolo gwetabiddwako abasumba 4 balambirira. Omusumba w'essaza lino erya Kirinda Mityana Bishop Anthony Ziwa yayimbye emmisa ey'ekitiibwa. Omusumba anyumiza ku byafaayo by'omujulizi Noah Mawaggali ng'omusajja eyayoleka obuzira obutagambika. Bajja wano nebatuuka ku nnyumba ya Lukabana Bakitunga bwe tugambye, Noah Mawaggali yavaayo n'ababuuza kye baali baagala. Ne bamugamba nti baali banoonya abasomi. Noah Mawaggali n'abaddamu nti tuutuno, ne bamufumita. Bishop Ziwa akubirizza abalamaze okulabira ku bulamu bw'omutuukirivu Noah okusobola okwaŋŋanga okusoomoozebwa okuli mu ggwanga lyattu Uganda ensangi zino. Ennaku zino era bagonza nti ebisiyaga. Tuutuno waffe ali luddawa? Era abo abatwala ebintu ebyo mu maaso ate nga nnengera oluusi balina okulayira ng'ate bakozesa Bayibuli yaffe okulayira. Mu Bayibuli mwe muli ebigambo bya Katonda ebigaana ekintu ekyo. Tuutuno wali luddawa? Tuutuno waffe ali luddawa nga temuliyitiridde mu nsi eno mu ggwanga lino? Okulamaga kw'omwaka guno kutuukidde ku lunaku ng'ekereziya mu nsi yonna ekuza olunaku olukulu ennyo olwa Trinita omutuukirivu. Bishop Ziwa wano wasinzidde n'asaba abakkiriza okuba ekimu nga balabira ku Trinita Katonda omu. Obumu obutusabibwa bwe tulaba mu Trinita, amaka gabeeramu obutabanguko kubanga obumu tebuliiwo. Olunaku lwa leero buli omu annyikire obumu obwo mu maka gabeeramu. Abalamazi bavudde mu buli kanyomero. Ati kigambo kya Mukama kubanga Yesu ne Patiri mwe mutuukirivu banjagala nange nimbagala. Musabye ebintu bingi nembifuna. Nga muno mwe mubadde n'abavudde mu ggwanga erya Nigeria ab'ekibiina ky'omujulizi Kaloli Lwanga. Mu kifo kino omujulizi Noah Mawaggali we yayiwa omusaayi gwe n'ajulira Kristu ng'afumitibwa effumu. Era awo wennyini we waali amaka g'omutuukirivu omujulizi Lukabana Bakintu awakuŋŋaaniranga abasomi mu biseera ebyo nga ne Matiya Mulumba omutuukirivu omujulizi yali omu ku bo. Ate ne Ambrosio Kibuuka azaalibwa mu ssaza lino. Gertrude Tumusiime Witkware, NTV Mityana.